Nsibye mutya abalabi baffe n'abawuliza ba NCK TV kansubire olunaku olwaleero olwa Sunday lubatambulidde bulungi era abalwiseemu obubi tusaba Mungu ayongere okwanguyamu ku mbeera zammwe. Ku lunaku olwaleero mbaleetedde amawulire agakwatagana ku Anteila n'omwami we SB4 ne Mama Fiina. Wayiseewo emyaka nga 3 ng'ebigambo bijja byogerwa nti SB4 alina enkolagana ne Mama Fiina. Kambaze kwemabega ku history ya Anteila. Anteila TV presenter era actress nga yatandika okukola ku TV mu mwaka gwa 2014 nga yali akola ne Afande Kerekere ku Shemu gye bali bayita Kayisanyo ku Bukedde TV. Anteila yakola ku Bukedde okumala emyaka 8 gye yava n'ajoininga NBS TV mu mwaka gwa 2022 era ng'awo bamuwa show eyiye. Anteila wayitawo nga yakayingira music industry oba TV industry kubanga alimu eyo industry, muyimbi, azanya firimu ate TV presenter. Yakolagana ne SB4 era ne baagalana. SB4 yakyalako keewaabwe era nga bambi obufumbo bwabwe bubadde buli shekisheki lwakuba Anteila abadde aludde nga tafuna mwana era omwaka oguwedde yaliko ku TV emu ng'ali mu interview n'akaaba n'agamba abantu bamucokoza nnyo ku social media bagamba nti mugumba naye bambi n'agamba yakkiriza Mukama ajja muteerawo ekkubo era omwaka oguwedde gwali guggwako Anteila yasumulukuka n'azaala abaana abalongo. Ekyo kitwebaliza Mukama. SB4 ne Mama Fiina balina enkolagana eya bamikwano sijjagamba balina enkolagana ey'enjawulo naye tetuli shuwa era nga Mama Fiina agulirako SB4 emmotoka, amuwa ssente, amukolako interviews nnyingi era abantu bambi ku social media platforms bali basekereranga nnyo Anteila nga bagamba nedda waliwo ekitali kituufu. Omuntu n'oba ng'olina ssente ng'olina mukwano gwo omugulira oti emmotoka yamugulira kawundo mpya ne Anteila n'agipostinga nga yeebaza Mama Fiina. Naye ku lunaku lwa Valentine Anteila yavuddeyo n'agamba nti obufumbo bwe ne SB4 buwedde era tewakyalina nkolagana era ye yavudde mu maka ago alina ewala wa rentinze naye nga bambi abantu bagamba nti Mama Fiina yavuddeko obuzibu naye bambi Anteila yazze ku social media handles ze n'agamba nti si Mama Fiina yavuddeko obuzibu ye yeesaliddewo ng'omuntu omukulu. Tujja kuba tubaweereza amawulire amalala.